Ah. Na fetu sana sokula wa mvuzi wenyonyi. Ah. You know. Tuli wano wa Captain Mike Mukula. Ah kumukolo abakulu. Ah, che chobanage. Muri bavuzi banyunyuba. Muzikola mbukozi. Eh. Ah, biebyo nonga bolaba. Kakati bagenda kusima omuwalo ono omukyala bera byonna byebimu makona ogambye muzi omukulu yazimba amaka yono abamu ku baana onyumidde yunifomu oleka n'okuleka enyonyi waizo givuga Ove mbi olugambo naye atabagala okutwala ovuga ennyonyi tebannansaba nga pulezidenti wo olugambo nti ogende katugenda kuba tubawadde matiriyo nnyo byebyo nno bano bagenda okukola nabo mu kuvuga ennyonyi byebyo nno amaka ge tulimu galinga bwogalaba kikabuka bantu bakolamu nnyo indeed buli kimu kirungi ekiri wano byebyo Captain Mike Mukula.